Ekikolwekyo si kituufu era tekiri professional. Tekiri professional. Kuba si bwe tutyo bwe twagala gavumenti yeyandolinga ebintu. Akatambi ako singa polisi yakapresentinze mu kooti. Naye tusi mu bantu kuba mumuswaza. Social media. Okuleka nga mwina agenda endala ezisukka ku kino kye tulaba. Okitegeere? Kuba butambi bungi nnyo bwe tubasaba wano nga temubuleeta. Mama polisi bagisaba obutambi obuyandiyambi abantu bwo bubate buliwo. Omuwala gwe batomerere nakawo wa nupu yali ku boda nga mugandi moroka yamutomera yali ku kamera bwati ya Uganda police. Ako polisi. Ntibana abasajja olufuna emirimu ku ma TV ba presenter tebaagala kuddamu kuguba ngalo. Jovola abantu bazaala toto n'abalala bangi. Bacha aswala nyo wano nga basajja babacha ye misana tuku. Batuka n'okwagala omuntu nawe gwogamba nayo na yebaka na yatya. N'olaba omuvubuka omuto ali ku mukazi omukadde omukazi omufumbo. Naye nga problem eri egi. Abantu bano bwe balowooza nti bafunye emirimu ku TV. Tayagala kuddamu kukola kintu kirala kyonna kireeta sente. Kyo ya lwa mukaaga. Nga ne TV sente ze baba wate zibamala. The final channel B in the know. Tuzemo okubeera ne president mugenda kugamba ne mana abasajja basuze wano ne bakyusa ku ngoye oba a president ebintu yabigozi amafuta gabangawo kati n'ekirala a president jona kuduseeko mangu wabadde okuba ensigo tereze gwanga tulambulula ensonga baani abaleese obuzibu obwo bwensigo waki ensigo efuuse ensigo mugwanga naye waliwo ensonga gye twalese tutakuteeko nga ensonga y'obwezi waliwo akatambi ka presenter katambudde eky'omukisa omulungi it was a developing story ndowooza kati eringa etuuka ku nkomerero okunyonyola obulungi presenter avuddeyo nerako embabazi ne Zahara Toto bavuddeyo ne bagamba poliisi kye yakoze kyabadde kikyamu era bagitwala mu kkooti olw'okusaasanya akatambi soko simbe wakati awo Zahara Toto naye yavuddeyo oyo nabadde musuubira okuvaayo yaluddeyo bulwe yaluddeyo okitegeera bulungi lwaki tulina pulobulemu wano mu Uganda society nti bano abasajja olufuna emirimu ku ma TV ba presenter tebaagala kuddamu kuguba ngalo. Jovola abantu bazaala toto n'abalala bangi bacha aswala nnyo wano nga abasajja babacha ye misana tuku. Batuka n'okwagala omuntu nawe gwogamba nayo na yebaka na yatya. N'olaba omuvubuka omuto ali ku mukazi omukadde omukazi omufumbo. Naye nga problem eri egi. Abantu bano bwe balowooza nti bafunye emirimu ku TV. Tayagala kuddamu kukola kintu kirala kyonna kireeta sente. Kyo ya lwa mukaaga. Nga ne TV sente ze baba wate zibamala. Abera ne shemu mu wiki n'abera n'ebivuru babera mu bala babera mu kwegaya n'abanga embuzi abavubuka babavubuka balungi mu community ne mu famili zaabwe ne yebwe bafuna emirimu ku ma TV n'atandika okuganza na buli kimu kyonna kubanga yagala sente mu nsawo ye ekisooka kye nabazuulako aba TV presenter tebaba na sente. Ekibaleetera okuganza buli bikazi byonna ebikadde Kampala wano gwefuna sente bayetega olwetega abasajja abo tayagala kuddamu kuguba. Bwafuna okukola gwa TV station agamba nti gwe mulimu ogusinga okuyingiza ssente wano. Naye ng'ogenda okulaba ne ssente ze baba wakusho nga tezimusasulira wadde nyumba omwezi. Ne bagatta obufere, obwenzi, okwebyula omusajja n'abeerawo nga ye bakazi be bamuganza bakazi abakadde kadde. Chukula avubuka hapa malilize mafunye siri. Ngo yogera nyongo ntu nulira. Oli TV presenter. Dafa ino chano TV. Anengu oli mukozi. Oli mukozi. Gamba abamu. TV presenter abamu. Wadu wa TV presenter. Abali nabye bakozi. Ala kabayo. Chukula antizala toto ya cheye ingala bije. Mwomubuza hapa sajja mwondaba zaaturaga. Yeye kala nomu sajja alinge njofune tuka mwana wafe. Na ye president. Kale tukiriza Zahara Toto wa wado msubi. Polisi che yakoze okutaka tani. Gochinza chinyo nyoroti ya kuba. Ese vudeo negamba. Kale yakoze omusango ya kuatidua. Na yoku leto obu nduga munu obu maki inga bumu. Obuteke kuchitanda che omu ndoni. Sini tu. Omwana ya wada akoza ati oyu. Kati laba yo. Abantu bano befula nyo innocent mu community. Na yenga basobya. Chovula ba yenari ya mabega wakatambika. No yaya gande kube exposinga.
Enchachire mekuda ncho musajja ya chaye mukazi weru wabwenzi nga tetuwamanya. Wama weba la Akatambi tuwa kalabie. N'omuvubuka waffe atayagala kukola. Ye bitundu bya chama ya bifula rusuku. Abana wakole bitundu bya chama. Kubabye bibabeza o. Kati omukazi omukadde omuvubuka omuto yabaddamu agazaki. Omukazi. Omukazi oyo alabikate yabadde mukadde. Mm. Ezo sibanyi wa social media yonevuddeka mu. Waliwo abantu abalina fensi embi, na fensi nkulu. Naye nze ndalabye omubiri kati ng'ekifaananyi w'okiraba kyo kye ndadda. Omukazi muvuma waki? Nedda ssebo. Kati weesanga omuvubuka ono alina abawala abatema bega we bamalira obudde. Kati ate w'oyogera nti abamalira obudde. Waliwo ekifaananyi ekitambula ng'era w'okiraba. Ng'omuvubuka ono. Yakola babiita kibino proposal ebyokufuka simanyi nawo fuka bi nze Kayanja fuka ebintu ebyo ndoza kati mulabye abasaba ebintu ebyo proposal to mimu wakati mu lugudu omuvuka ya proposal nga nafuka nze siri fuka mira nyabola sisobola kufuka mira ndi proposal nga ogwo mulembe go nagulekera to race lusete ga byo ne kati osanga abawala abato bambi nga bali awo budde bwa babu mala ku muvubuka ono bandi kozeja abawala ani kutebetegereza abawala bakala omuvubuko bwambala shades obubera ko ku TV tebamanyiti ku TV ogendogenda ko nga bakoze ne makeup ne sente tebalina oja direct nga mu final chat ye problem muleka abantu abali abakole ebintu ebitufu bijjo kubabezawo ne mudda mu bantu bano banyunyuse banyina fe go kimenti abantu bano basaba abantu bana bafe sente nze mbalabira wanu kubakadamu abo bola baba babezawo bakazi ayagala mukazi gwana nga muwe sente ya mwamba zakyuse ku lugoye afune n'entambula abeera obafumbiddwa baba n'abolaba n'obuwale bw'omunda babuwoza oli ku maama omuntu afukamirira akawala aba asobola okukoza anti kyenkubuulira kyekyo babeera mu byakwetega tebalina mirimu gyonna oli olwafuna omulimu ko TV tayagala kuddamu kugubangalo n'olowooza nti oba TV okufuna omulimu ku TV wano gwe mulimu ogusinga naye walabye omusajja oyagambye amusore anti kyenkubuulira amusore naye ng'omuvubuka oyo muto obeera otya sole ku myaka egyo kubawala abato abali emabega obwemaliro yabadde waliwo abagambye ndi omusajja ono eyakutte MC Kasimiro musajja alina okuweebwa omudaali gw'obuzira bagambe nti sebo weebale ab'obwongo obunafu Kasimiro senga mufu anti nkubuulira musajja bamaze okuteeka mu bakazi essente ebintu by'embaga bino si byangu olaba omuntu aliko empeta omusajja atadde mu bakazi essente tomanyi bakazi gye babajje olw'okuba mwe mwakola ebitundu byakyama temwewummuzaako naye ate nammwe temugenda funa sente ebitundu byekyama mu bisuule neddala bayo labayo muli mu lw'olina okukkiriza n'ogamba naye kituufu wadde okukemebwa kubaawo naye oli maama wange ozaala ensobiwe yavudde kweteeka mu ngato z'aba big boys abasajja bajja kubata mu amajambi oyo wasanze tayagala mukazi we wasanze tayagala yabaddamu ati nkubuulira kubanga kati laba senga yamutemye oba yabatemye senga kati aliruzira ati kyenkubuulira yandibadde era tafunye mukazi oyo towulirangayo wa military akuba bantu bamasasi wamaloba kuba naddawa nyini nkubuulira ninagamba tulisikyo bula mukambu ono naye sente zentato oba bwongo bunafu kuba musajja atuula tokkirizanga kufiirwa bulamu obwo president togenda kuwaga bantu bino byenkugamba byebikolebwa wano nze nali ndabyeko ku musajja asalawo n'agamba n'abaana bonna kanegalire ku nabo mu njumba maleo tobiraba ku mawulire tomulaba abaye ku mako omuliro oli neyeetuga agenda okubalabalamu tukigambe nti akola ekyo aba wa bwongo bunafu ndabayo obulamu bwe bubeerawo mutya nga buyimiridde ku mukazi naye omanyi lwaki omusajja asalawo akola ebyo agenda okugamba ne bannange nefunugula ekiro kyonna ng'amanyi alina kyakola nemiranga negibaawo onzita omukazi bino byonna byabadde agamba naye abakazi muli bazibu omukazi byabaddaga nti gwasinga neamuleetera akavubuka Kayanja n'omubiri gwo ne bakolera akativi purezenta owe wange oba onzise omusajja agenda n'abibalamu n'agamba nti bannange mukazi byonna byabadde ampaana mpewo
Osibe tayo geno lava Rastaman. Rastaman, ya tereze mikolo. Bamama mutu yambe, bamama mutu yambe mumuze kubitundu bya mwebye chama. Kumanga mivivo waka, wadu wetagiro kwe umulizako, no manye chiti wacho, no kukuma makago. Ne, to inza kukati yoyo mukazi ta inza kubanga inaka lenzi kataa kukoka. Oja kulabanga ku TV station ye yeji ya inaka ba lenzi ngaba, zengkubuli na. Wabana mama njido kwe kubida pass, Ii. Chirina sente genda. Chirina sente genda. Chirina sente genda. Nse champate yata anu genda, bibabe eramu. Chochi tufu, awa TV online, mama njido kwe kubida pass. Ii. Bama njido kujawe nduwadi, ono nebata andiko kuzivu ganga bazi sasa anyambuwaru uto. Buno. Kumanga, by the end of the day, bakazi babera nabo. Babera nabo, duwa kunonya sent. Na yate waina bakazi babatula genu. Abe miyake jaba wala bato. Abafana no wasire kwezo. Umfana nyo omulimu. Wali babera kumilimu, nga bakeze kukola sent. Oba kuatrachi degede, wakamia inashe miyaru amukaga. Oba mande tufurai degu no kwekuba domuli. Ati checho chenkuburi da beba TV presenter, zemba manyi. Lakini nitaji kupa kumenyera anti gundi okola ku TV gundi. Na yo ni nanomu limu omulalo e gundi. Yo inanomu limu omulalo kukutereza emirimu gy'omu kadde nansa. Awo nga bakuwata ano buli machi. Basegera so bagina ne bakukunula ye ndwadde. Bwamala okujja ye ndwadde ze nazileta mu bawala abato bano. We wali pulu. Aka bawala abato bagala. Omanye byo bi dance party we byajira. Na yena hawa wala benjini kuweno TV tulikuono MC Kasimiru. Na yema liwone Nagawa ujukira Akatambi yako msajia bakura nono chitegeza wa Mugamba wali echi kazi echendwe wali echi saji echema wali echi saji echikolachi echiri na sen so besa ambile mipirejo na hindi avulave nyo chokola tuino kwege ndeleza nyawa kukama na wali mlai mlai nga dalangu nga tebaso kula kukulaka source of income nga CTV. Second, kwa mtu wabane shemu, wiki. Shemu ya mituwalo musambu. Ya mituwalo musambu, mituwalo chao. Na ye, moto kazavuga, zanja ulo, nenye ambale akale kutivi waba ambaza. Kubanzi idawe bangamba nyo zanero wawonyo bukubo. Ebyebyebye neyo wala bandaye. Ni mutufu ndo uza kati mumbe kubugalo. Utandika kupurizinga publiki, njoli wamanyi nyo nenga to inacho uli. Bisenze senzaba vubu koku nonya abakaza, abakadatete babakebeza. Teni yu mkaza kuteka musende nga ya kusasa wakati yamba la kapiro li musiru. Akukubira na wakati wete kekele rongo kojo mulondo. Obwongo ne bugalawo. Obwongo ne bugalawo inakuja kukisho. Jukira choke ndako na weto chagara. Enkanyanya zinju devuli wamu. Usitekero. Ano ino gendango mutwe kusaziza. Omutwe kusaziza. Teku inza kulinda kwa mbala kapira. O ino kujanga mission ya kumaliliza kuliku wa wote. Na yukira netu mipresento ula gani chitofu chenjini. Kayanja bibi. Yubatu nyumi amu na mbaga nipa mwegendereza bakaza bachi abakadde bajja bakutula nina omuvubuka mu bisera biringa nyimba yagenda nafuna sugar mami na musimba rwavufo era obulamu ne bukyuka ne buva ku gaffe wabula wagenda oyitawo emyezi mukanga ng'omwenge gukutudde omuvubuka ne muuza storage oye mana kazi mbeera naye naye nina okusooka okusangukako okukola emirimu gyonna kati kyotano kyatwe twamwegomba afunye rwavufo afunye eki ngaffe emibiri at least gikyaliwo paka kati. Omuvubuka yamaliriza ekikazi kimusuddewo ng'ateera mpozi kampani za mwezi z'abayamba. Naddamu okumubuuza kyali wange oliba nagenda Dubai. Ekikazi ekyo kikuwa ssente naye ate nakyo kimanya nti kati oweddemu amaanyi gakendedde kikupima olunaku lw'osoose okujja. Waitawe miezi mukaga omubiri kuba kukiriza nga tekukyali excited nga bakusuula bafuna omupya omusambi omupya yingire ati nakyo tekikuwa zimala kuba kimanyi ogenda kugenda sende zino ziweki okuwala obuto okitegeere kubanga nakyo kimanyi okuba kicuba naye abaana bakubye ebicumba bannange bange ekicumba okubuuta ekicumba ku nswa za musajja muno ddala naye wano wonna kale omusajja omunenyeza ate omukyalo ono bakola omukazi nga yakopeese omukolo mbaga meeting abamu bafunye ne zironi omaze obifunye nkitegeera ye so abakyala bano balaba ebiseera ebisinga nze kyokuba nagamba nti omukazi omwenzi abeera mwenzi mulimu abantu nga mu nsi muno bo kye baagala okubeerako n'okumanya ennyo kyokka kyakusanyusa bitundu bya kyama.
Gato inabidala biyo mugamba. Omukazi omwenzi abera mwenze. Na omukube mbaga. Nebuo omukube mbaga, nebuo omukube. Kwa kalo mchalo na umulava. Mwinzo gamba mukadena. Yanyirida kumiaka je. Kumiaka je kubaka tarayi kalinga mwana mweta. Kumiaka je avani. Netu tichiga na kubanti mukamu saje. Yes, yandi badda anyirira ngali single. Era nakolebyo byonna. Naye oyinza n'okusanga alina abaana. Nga ne bbaawe yamuleseeyo akakina kupepeya. Omanyi obwenzi busiru. Sisanyu. Obwenzi busiru ate muzimu. Ogwambala omuntu agamba nti oyo. Nga bona agamba oyo nti oyo mulalu. Nti oyo mubbi. Nti oyo muntu alina ekikyamu bwe kiti nti otategeera kati n'obwenzi nabwo ki. Muzimu oba buzisiru kibanga kirwadde mu muntu omukazi ne bw'omuzanyusa otya nga wakwenda ne bw'omugulira ennyonyi era se bakukyetinga koze nkubuli naye omanyi kati ebizibu ebyayolekedde awo kati omusajja alina okuba abaana abakimye dda ku masomero akole DNA kubanga kati ekisooka ng'okutta omuntu bw'ati osooka n'ogamba naye abaana bange tunagenda okuddamu okuwulira nga DNA babiri bakasuke wabweru omugu olina basajja bameka wana bakuzizza abaana nga si baabo bameka bakuzizza abaana nga si baabwe agenda okweyozaamu agenda okweyozaamu n'ajjukira nti looni ze yafuna kyoyo kye yakuba abadde akuliza baana basajja balala naye abakazi muli batemu nnyo tivula baffe DNA waffe busiru. Omwana olumutera ukiro yebyo yabyezwa le kiro yamanya babugaze eriwe singo kuzito wanti ya mayinja ngwe bagatwala mu kikaji azalibwa Kayanja zenkubulira ewaffe DNA busiru na tena dala ku mulembe guno tusaba government kibere mu setting omwana ye namalo kuzalibwa fulumere DNA ye Kayanja omuchara olumu katinga gwe nakole kulire wano ngabaza. Omuchara tanyige na gamba mwami obadde tone kakasa. Anjira bayi ate siku abayo. Ngaye batukebera omusayi ngogenze kwantinendo. Lwaki ne DNA ete bajikusa. Tumajikebirirawo. Nimagamba tumanye tatawe omutufu abere muri kodizi. Era bwoteka yenda bwe nakuzino chateka omuchara wagenda ko ebyo byantinendo omwami bali nokukebera omusayi. Bamanye omwa muri balamu muri balwadde. Kuba waliwo system je basobola okutaasa amu omwana singa bazudde omukumwe mulwadde so engadi yarwanyisa amu sirimu oyo basobola okukozesa n'okulwanyisa amu abaana b'ebicupuli naye abasajja abakazi bazaalidde abaana abatali b'abasajja maka g'abasajja abakazi ng'ali naawe asula naawe naye ng'akimanya abaana bano si babo naye kino kyo ekintu eky'obwenzi kitambudde nnyo ku social media nti ba media personalities bingi tolowooza nti no society yonna eyenda naye lwakuba media personality amawulire gamutuukako mangu ekisusa media personality ekisusa kubanga olaba Sophie Tobi bamukasuka wabweru wanju wabwenzidayana gundi bikirwasa obijjukira byaliwo ebityo kati onoomule naye ate n'omulenzi azze naye bwe bityo naye ate kyendabyo ku society eno eringa kkiriza abasajja okwenda okukuba kwe bakubamu TV presenter omukazi si yenkuba gye bakubamu omulenzi omulenzi one tikiswaza nnyo omukazi okwenda abasajja wali tugambako nti owali yakemeddwa abasajja abasajjalata fe mwatumanyire okusajjalata era abakazi balina okwewummuzaako ennyo abakazi olowooza bawulira batya abakuwagira ennyo ati nkubuulira abakazi mulina okwewummuzaako ennyo obwenzi bwandibadde bwa musajja naye ate abakazi ennaku zo gye beetegamu supiidi naye era amakituufu kuba omusajja okola ebikolo biro n'ogamba kasita maama w'abaana gyan'omwesiga ajja kutaasa amaka naye atogeddwaabantuwalekedde okutaasa amaka naye omusajja akutadde mu maka kale akemeddwa akeeno ne kashuwa ng'ogamba ndi naawe olekewo amaka gonaawe oyinza okukemebwamu mu kashuwa boyi ewabula ate n'ekirala n'abasajja nabo njagala kubagambamu kano bakazi bano nabo mubakandaliriza nnyo ate omukazi mulimu omuntu ayenda nga osobola okuwuliriza sitole eno okkiriza
Taliyo. Nze nkubulira. Taliyo. Mulimu omusajja okubala wakiza omukazi zebo mimi muto kyakolera ddala. Olw'okuba nti onoonya ssente. Odokuse. Odokuse. Obeera olina gy'olya. Badde mmanyi oba onoonya ssente. Omukazi n'agamba omusajja mugumiikiriza. Mwaka ku mwaka tewaliiwo kikolebwa. N'agamba wayi nange ka nnoonya essanyu ewalala. Kandi bw'onoonya essanyu, lwaki topaakinga n'ogendera ddala ery'essanyu? Wacho ononye sanyo nga bwodda. Ate n'ekirala kiri bwekiti. Ekirala bakazi nabo bisere bisinga baba n'obusungu. Mulimu abasajja abateewo muzaako gw'okimenti omusajja asobola okwagala. N'ayagala n'omwana gwe wajja naye maka. N'ayagala n'omuganda wo. Omwana oba wajja naye kimbaka. Katika nkubuulire kino. Erudda nsobola okubeera ku sayidi y'omukazi ono gwe baakwatidde mu bwenzi ntya. Kiyinzika okuba ng'obusungu bwonna abujja ku musajja. Mulimu abasajja abalina ejjoogo ng'asobola okwagala mukazi we n'ayagala muganda w'omukazi bw'abanga be bana abakazi yazaalako omwana ebbali n'ajja naye waka nga naye amulya nze nkubuulira nandi kati awootegeera nti olina omusajja w'otyo ow'ekikolo kiba kirungi n'ogamba nfunye divorce ngenzi kikola jogo ng'ate bw'odda mu maka g'omusajja yonna omukwata neyeetonda n'ogamba kambeere na n'abeera musore n'abeera musore ekyokubiri ng'omuzaddemu n'owabaana toyagala kifaananyi kibeerewo nga munti mwayawukana okitegeera so omukazi n'asawo n'agamba kale bw'oba obikoze nange kambikole ebbali nfuneyo abakola ki abansanyusa waliwo abasajja wano abaleetedde abakazi obusongo ekyobwenzi tekyandibadde ku bakazi bokka n'abasajja wano beezi ekyokubiri abakazi tusooke tubabuuze nga nnyo yes wadde oyenze naye waliwo ensonga etutegeeza poliisi mu Katambi nga we bagamba is this the bed where you banged from yes ebabuuze why did you bang why were you banged omukazi asobola n'okuga nti oyo omusajja gwe mulabaawo teyayagala n'omwana gwe najja naye mbufumbo mulimu ebintu by'ogenda n'olaba omusajja nabo bajyozenya abakazi ssebo mulimu abasajja abateewummuzaako n'ayagala neiba wabalandirodi n'ayagala bapangisa n'ayagala omukozi so omukazi n'otandika okumwenderako mu nnyumba ye n'abantu bennyini baaleese golowooza omukazi oyo awulira busungu ki aba alina okusasula so alina okusasula ate abakazi banyiivu nnyo mu generation yenu ebyo byonna babiyiseemu omukazi n'aleeta omukozi omusajja n'amuluma abaana abaganda be baana basisita be amaka gali awo temulinyibwamu kitonde kiwala kubanga mulimu empisonakyambalempale nakyayinza okiruma nga tagenderedde musajja w'omukazi oyo ddala gw'olowooza kikyatasobola kukola wano natetumanyi anti nkubuulira kubanga byonna byonna ebyandibadde bimuziyiza okwerantetunawulirako ku saidi ya musajja omukazi mumuwakazindaalo omukazi mumuwakazindaalo mumuwakazindaalo nga tetunnajaji olaba oyo omukazi nze kyekukakasa yawedde dda omanye ekyamumaziza omusajja walina kapasite ereeta poliisi n'ekukwata n'akatambi omusajja oyo yabadde ayagala divorce ate n'ekyokubiri ayinza n'okubeera nga omukazi ono ye teyamanya nti baamuseetinga nakyo kisoboka naye kati n'ekirala kiri bwekiti akatambi kano mukeetegereze nnyo bwali bwe baba babaguddemu bugwi lwaki tebaabakutte nga bali bwereere basoose ndowooza ne baba omanye omuya ayinza okukonkona nga gy'oli bino ebitambi bifaananyi byetobiraba poliisi byekwatira abantu abayigadanga mu mmotoka tobira nga baba bakyalina emmotoka ssebo ate ekyo kyanjawulo naye wano mu nnyumba osooka ndowooza n'oggalawo ne weetaasa naye katika nkubuuze kino omukazi ono anoonyereze nnyo omusajja yandikozesa midiya pasonero ono batege omukazi ono akakodi ono bamuwa omusimbi kisoboka nnyo kisoboka nnyo abasajja kati bagezi nnyo ayagala okufuna embooko y'omukazi omulala akutega butezi musajja mulala ne babakwata nga tolina kyogamba olwo twagala kumaliriza pulezidenti ku nsonga eno poliisi kye yakoze abantu bavuddeyo ne bakivumirira kituufu poliisi kye yakoze si kituufu ate era nange emize egyo ngivumirira ebiseera ebisinga poliisi ekwata n'abantu abeegadanga mu mmotoka zaabwe bali essanyu baagadde balifutwalaba masa gye baakuba omukazi essasi mu kabina baagamba gulawo n'agaana patulo n'emuyisaawo okitegeera so embeera eyo gye muyisaamu bannayuganda okubakuba ebifaananyi poliisi temuli bamawulire ki ekiba publishingisa private z'abannammwe kuba si kyekisoose ekyo bajooga abantu abali mu mmotoka zaabwe
Olo kubo liyari munu omukazi. Mwagambe bambule, bayambu mbatu wale kupolisi. Nambulida koro gambo, haba polisi, haba mbatu udama ulire. Eee! Kuwa Akatambi yake ngeje kazemu ku social media. Ledio yaka furumiza ya bade ya amani. Mm. Yaka furumiza. Chini ziko kubanga office on duty. Yagenze ku ledio. Nine gulire liyageli norye nyizo kutunde saa weno. Mumpe musende. Mumpe mwawe chekumi so, zimbawe. Echiko lecho sichitufe. Techiri professional. Techiri professional. Mm. Kwa simu chuto betu wagala government ye andolinge bintu. Mm. Akatambi yako singapolisi yaka presenti nze mkoti. Na yati simu bantu. Kwa mimusu waza. Simu social media. Okule kanga mwina agenda zendala. Ezisuka kuchino chetula wa. Oshitegele, kuba butambi bunji nyewe tubasaba wano, ngate mubuleta. Mama polisi waji sabo butambi, obu yandi yambi abantu, wawu wate buliyo. Umwana kubato merele nakawo wanupo yali kuboda, nga muga ndi moruka ya mutomera. Yali kukamera kwati ya Uganda polisi. Ako polisi te yakakwata. Neka no, duwati baka furumi, ngatewe baka likodi. So, tuetegeleze nye bintu vino, mi nzo kuba mwe chidala cheba agaro kujisao. Oba diversion. E nzo kuba. Baso polo kubanga baina chivagaro kuhisa au either kumukazo wa kumusajia Olia ya gara kuwa ukana na mukazo no na agama tumukua nunesende na azimua na ETV presenter neba mfacilitating akuwa no mukazi Olugira neba gamba divorce tuwa kuati demuloji tuwa gara divorce Mbele yunayemu Uganda wedi basajia babela na abakazi mayumba nga baba kowada wakola mkodyo bulirunaku kulaba anja ukana na yetia isoboka. Oli kuda final channel of course to susibwako Home Connect Properties Uganda Limited baka full real estate business mugwanga Uganda gowe naye agalo kwekula akulanya yengo mazokola kasete ko real estate ye business ndozo mu mwanzo ku investinga mu sente na bela peaceful atenga zikulabuli lunaku so gena Home Connect osobolo kuyambibwa ategwe yalagwe zikubye na Uganda iyo bambi ekutusiza ku mutendera guno go kukozesa amanyi go mugongo amanyi go mugongo galike emyaka we igakoma oyinza okugenda lero myezi esatu amanyi go mugongo ne gagwawo jangu ku Calvin Kayanja Immigrate Care Services basobolo ku connecting ogendo okole emirimu ate gitakuwebule kitufu osigaze kitibwa chonga ne sendo yo kane sendo olina amanyi go mugongo gano olye mwanyi olye omulondo mujja kulwale birwadi atofunye yo no bulwade na yeri osobolo ogenda nokola katonda nakubelera kiria nokomawo wano ngate kati wero bozande ku manyi go ogateeka ogateeka Obeda naba big girls. Chama kuru echisinga mbino. Mwondu wa yeko lele sendeze. Wero boza manji gogo kateka. Mwane choice. Mwani mwana yeko gana mja zikari ya. Mwanye mwanye nyomu dungu. Ako zikari ya. Sige na kuliambwa mwusi yangi. Mwala liye sende tuja kundi sama yanzi. So mwumbe. Na yengo mbazo kola. Na yengo mbazo kola. Waliwe mili mpresidenti tumalidize. Na mili mwajiri uo. Yabana Uganda kubanti bakola kuchisawe kata. Tubeta agaba bubu kamu unji. Bakirina bichebyo bakirina toveyo ndio kena kutsaye katogera kuba pilot atichi omuzungu tajja kukwasa nyonyi yabula wabulo zobulo jisimula chitufu chetwagala be bakirina zobulo kusimula munyonyi tetubagambye kuvuga nyonyi atolenzo gambo mulimo kwela munyimwagala nye bifanani Agambe kulongosa nyonyi ogenze ne ku pilot seat onyizemo labe nyonyi gweko twala ne bya sitopo tolimanyi Oyavera tresi yalizo kwepa omusajja yagala technology anyiganyiga muri kamu utandeka ka onu na yatreka onu tekavira koku onu wa wenyewe nakubuze tomanyi siri nyanga kunyuma wali onto sekeri pilot jawera eh atendo wachinida okakasa Bwani mbazi parking nga mofo demoli wa tembo kutambula mweli. No gena gena keyo. Ya tenyo nyanti kankuboli. Seda nebi singa. Na ya wa mbanga ba president ya manyo kufuga. Dala wa kukua atako mwenye. Ani kankuboli lechino. Aba singa wachite wa ina access agenda wa pilot. Bali nyanyo nyechi. Ya tena kategori chiji otula mwenye. Mabatula wano business kid mu first class wano VIP. Abali abatula tena mu economy. Tebali nza kutegera kuba fetu abali dana pilot wali. Aba bali fetu ni kimuja neti. Mwe babunyumiza. Ajana tubuza na ko please am pilot number this day. Yeah, arrived this hours. So this is my
130 trip, so I'm taking you. We are going to sit comfortably. Sit comfortably. That is my telephone number. We can chat after the flight. Hey! I don't know what to do. Restaurant and bar e chidekao osobolo genda ono ofuna oko kuchokulya nebo bantu abaine ngoke oma sewo oyagala nyeko kubalina ne chips eziwoma yi ati boliko kubake bigendera ko kweza kulya ngoko yoka yi ati boji no nya ko kigeza wakwata kano chips and chicken chicken yi ni tuta ako kakwata nawe masako muzo ida chips and chicken leka tupera leso agadu na kulya chicken biryani ye neka juice kabo kamurembe ko final channel we sign out.